kati omuntu shoka matu wako shoka zanya dire yo date game katu ko zebi kono veru abandu watu ko zimbila karina bababa isembi yeee ubalaba kwevuga kati ono mukaza amalilide atu alumu togo omuntu kumushawu nengo omushawu ya kumutimye kumwejako na kufuna ansimbi yaga mbibi silani bimu yonka ila kadine chaga he business ye konye yege ye dmm ayaga la business etelire obugagga bwe yongere nenga manya wali ya abantu abasuri njala kati baina ya dekalina nenga boba matifu olinga aliya muwogo ekiro nali akawunga nengo nali amatoke yevuga ali nyenyonya gede bulayo suvula nenga ntayagala business ye yongere nangu pala abo sanga batemye emitwe gy'abaana nakulese una ogenda kulutya chicho testi sokola hadi dudeno wali wachi ne chiwala chala nganga akaduka banne koja banaze nanza aka business si ya wewe bana pote ba kati aliwa anko we mfuzi na bana bafuke mfuzi kati chicho ogenda kokola kutwabulira ngatugana ngoboka na baboda yes mani bana mwete mubulirwa na twakunyonyola tukubulira nyoko na kubulira byenna ne bigana bajisa abanonya tochira bira kati koja neanze kumwalawi banaye koja banange njawala banange banange omwami abuze abo baba bayaye abo bayaye kubanga jinini kati wegendeza nga nyo muntu akubulirira ebiseera ebisinga naye akubulirira asikaziza buwe banaye kati koja nkoze ntya abo abanamba ge batekako mafu nze nyinza okuwa pulani abanoonya banoonya ki kati ono ngafuna omulala akuba essimu yakubye let me hope that I'm not mistaken. Are you the one who I was talking to yesterday? Is he a gwe gwe nalaba mamgulire? Kanango onyirira. I am Irene Becky. Inza Becky. Really surprised. Ah, but no, but utandeke juna kanyenyo. I like you. Surprise. Wow. Kati amusunde kocha abadata suvira. Wanga. Is that it? Omuwala. Azinga amasa kanura galinga ambira. Okay. Ewa nyiriza haa Sifa una ina centers Eno Wali ya planning na ya bempa pula za mauri Atunde akaduka Hadinga kujia ya galo kupa kusimu Ye namba yesu Kanji kupa kutulabe Jibuli ya yiyo Na yemani zaki Kadi waku vila zaki Zaki ya gena mpapula Sifo jewa leko Mandange zaki uriotia Papula za mauri Nakula mpapula za mauri Ubanzi je Nagala kulaba konga. Kana njala kusinka ne. Nebo fanana. Ali onna inkoze ntyo kulaba zake. Omugaga gutwala byeranga. Yagenze kubanonya. Yes. Anaga kiriza. Akiriza anko. Kakati. Na ye uli ya mwana ange. Bwa bakiriza ngatufunya omukisa. Njagala webereremu. Njenjo ka ina kuzino kwekola. Kati kojana yele abo plan yawo. Yes. Injo muchamulo muza muzenguru. Mwana wange otuka eriza akewo omulaba toyogera ebingi nga tonneebuuzizaako era waakuwa ssente jangu ombuuze entegeeza okitegedde okamusooke mulabe omusawo era mugende ku musawo mulabe anko si musawo wa nsaasi gamba musaayi baama amagezi anko kitegedde kubanga gino emyaka nze nagyekengedde hali amuga muzaake musajja mukulu Jaki Anko yerekira ye tabi Wana atandikira Kadigendi wa Zaki Kadigadugeno Omwana oligo babulidde ku kyama E business yokutema omutwe Sina busibu naye Sofa mbulire Naye banaye nnake nyalo kugamba Odi ready Sina busibu Kabaya Sonda kuingira ku mudamu Tunde kubali ombulire Hati apunye kabaya Kabaya, kabaya amagalara. Kabaya, basa zewa wafune wamu, wabatura. Amuulire, ensonga ye. Kati zake uneno, mnyanya ze musiri. Nana mami zake. Ndi guru njuri otia. Kukulu zake. Nakula yoko mpapula za maulire neku. Bane nana bengo furumi za kalango. Nenga wana zake. Ufuna bate yonga non. Nana zina ye. Mubezi njagala mubezi na ye gwinga nkulaba uchali gwengo chali buje anze ndi bujenze ndi muto ochoroga mu mwana ndi ali buje
zona. Nema nanga zopita buje kubulia binaketika. Ino ndaba. Si kubulia bi sikutukumbulia bi wakitika. Na yeye miaka. Oine miaka. Oine meka. Kali ngaduja today. Yep. I'm having some serious business to do. Nina business e yadala. So I'm having. I don't know whether. Ila njaka lojikori. I don't know which commitment you have. Eri paso no. Mburira gujipe. The business you have got to manage. Mburia business. Si. Business. Describe the location. Describe it all. Location on Togunika. Mburira. Henderson. Nena kwa millionaire. Di. Hati mgabate isa. Okutema umutwe. Wabo kande busatu. Nabi. Uff. Kati zake. Toba mzukuru. Alumbidwa. Anange. Mukuru zake. Nza siri mzukuru. Panda siri mzukuru. Kati wana wango pipapi amuri mzukuru wo. Kubataba. Awana bora bebo nika. Anange nze kakutele za mapensa. Awo. Kuru wange. Mkula wango mzukuru. Kwa kati. Kwa ati tano de wamwe. So danga moku ewa nikoni muto. I'm not going to be able to do it. Kubanga yali yetaga omwami ategerekeka. Saje yena ina kasaba nga atya Katonda. Njagala omusajja nga atya Katonda nga ina n'omudaali mu bulago. Ah Viki. Abo mudaali nga tebanoonya babeera mu kanisa. Sirina ako buzibu. Sirina buzibu ne namusanga mu kanisa. Kasaba. Amalidde. Ajja yajja. Oina omusajja gweyagala wa myaka emeka. Ah omusajja saagala mukulu nnyo. Njaga msaji wa miaka habili mwe tano, paka kwa tano mwe tano. Oina mwini mchigu ukula? Ila ukula kwa sikula, mpo siko msaji ila ya nampecho ukula. Oina miaka imika? Miaka nina habili mwe sato. Ulida? Sato. Miaka ya choka kusiri kile maji ajivalimu. Nakufunya. Habili mwe sato, habili mwe sato. Nakuwade simu. Yee? Bandange simu jena kuwadeje, baba wakubako, wakubokweyo, wakube. Okay. Bali kuba noonya filimu bagisaba noonya naye nili navamu nga kusisinkanye eyo abamuge nazibwamu bannaffe aba Uganda cinema bakutuusako abakazi wudu bannange kati bamusiibudde epulogulaamu ewedde hati ono akomyewo ewa anku musajja ŋŋanya eti bannange omusajja nangamba anku ndi muto Kale ulira koja byoyogera. Mwala wange. Sonywa na ichengeza ku musajjo yansanyisiza. Yeta agane mulaba ku. Kati koja na yachiraba. Ngo mwana na bandi wanika. Muli me myaka, emyaka. Kati tusubira ndinze kwagala nganze kujao. Kati ane ba mukuru. Kati mfuna emyaka jo, funa size yo. Sajaga na bana koja nganze neti shaba kungu. Esiro. Okimanyi ndi nafuna na inchi nga 12 na jishtula. Inki kumi na bili yuka, ebe viveko, pune chigere uchu. Utira? Jejaji. Hali ngatunda kuwa iya. Jejaji. Unyoku muku utira? Hali onakute mfufa, jitade mkachupa. Mutuari la anwe. Mutuari la anwe, mugambe ya akabu utongu. Na hali nyonga tagena kukura? Akue, emi tuwalu kumi. Otekede? Ngagi. Avanta wa singe mnyu wa mfufu. Chegera? Hei. Ayo. Nanga waru mnugutukendo kuru mara. Halinga mama lotese emirimu egiddako. Ono yatwala amadagala. Efirimu ya feyino. Noddira omwana. N'omukuza ekyejo n'omukuza omutigi. Kati ono yajje wa mwannyina. Ati kakati nnakolaki. Ne bannanga omwana nga namukuza bulungi. Aba boda boda. Endale za boda ne bamuzanyira ku obuzanyi. Wulira. Obwana bwe. Kati kojje yajje wa muganda we. Nandikoze ntyo. Agamba omwana wamukuza bubi omwana yagala ba boda. Omwana mufunidde abasajja aganye. Ebyo byonna bibaawo bagiyisa abanoonya buli omu anoonya mu ngeri ye tadda okutuula obeera n'omuntu ng'anoonyeza mu nsawo yo naye ng'omanyi mukolagana noono wandirabye emyaka gye wayitamu n'okusomooza kwayitamu n'omwanguya n'omuleeta eno waffe mu kibuga kuba wano wange waliwo ebikomera bandibibuuse batya bana ababooda abateesobola kandi kojja abalamu kati singa omwana bamumuwa sula balika ye ayinza okuba nti ayiiya n'abaako ne kamufunamu naye takigamba mwannyina dayirekiti akikola indirekiti
Yigenda maso. Ne kachoski ntekekero omwana. Omwana mulete. Mwabule. Abakulu bangambye. Tuli bera mwegendereza. Eddagala lino linywe. Eddagala. Battery imuke. Bulangi. E battery chajinge. Hey. Nga ndino mchala. Mchikorwa mu. Amanyi ga mchala wenywe na mchikorwa. Tambula. Mchikorwa. Toda mutambula ngu tagara. Tautambula tutambula ngu ugwa. Kadi ya Izaki. Yatambula agwa. Kadi ndagala iwa mwadi. Yaku imi lianga yeshimbi. Izaki inga agenda. Kifiri mwino abanunya. Zaki inga manyia. Atu sana ugwa kubia mpapula. Kali mchala Zaki. Mubanunya. Akateba ako ya kagura. Nienga kuletele, geso neleku. Kati ono ya mune tena kate bako. Aka papula kama udile. Isusi. Na hii ya nuba, antata ni kukuli nishobu sungu. Yimu kilau. Tuwe chari na maka, yimu kodemu. Mchala munange dayo. Kazi. Aba kazi banji ba nuba. Kato tena gede. Nga ba gezesa. Tusokeli. Kati musibe. Kakase. Ba musibe. Kudemu kumanyile. Jogene wajaja mnyore. Songa. Amukwatemu. So. Banange songa jogela antufu. Kwanza omuno? Ebyo byabakazi. Ati. Hey. Yakole byakoze. Kati nono. Owulide. Mwanyi na kya mtu ala kayiringito. Soka. Bannange muganda wange. Omwana nga samu kuzabubi. Nte ebidye namba bwe bukadde bumeka bwe bugendo gula kiyo. Kati ya mugamba. Kati. Atwala omwana. Kukibuga amutandikira business. Ninga mama ino kutunda ku mbizi atunde nente. Njia kujianga eri nga putu baweleza. Ebi ntu biwa Kampala biya kufuganya. Bokola akati ni baku itako buhisi. Nebagendo una ine chichi. Echi inji. E miksaji echi buga chichi inji. Urira. Kena habana. Omwana tunde mbizi. Buga tunde nte. Musaki. Omwana umu kwasi. Nobwa. Alikumwa nyina. Obwana busigale yo. Abiri wano. Abana bejeko. Sinyina. Tunde mbizi nento mpese nte. Chumurumu. Abana ngene bayize kuchivuga. Atani kukoleli. Hadia musabe simbi nga nyingi. Mpeleza. Chale tia mamu kuwata kutama mwanyina. Mwanyina nsimbi zirete. Kangendemu. Andemu nange nakola chikanda baba nazituwa la babucha. Kangendemu. Toso vola. Kati mchala Zaki. Kangendeka mchike gari. Hey. Uno. Yanova. Ati akube sim. Hello. Jeva liko mkuru Zaki. Kale. Nawe Jeva. Kale sebo. Anyuno. Nze mama Sara. Hey. Mugamba chi. Kati atazi wako vile ba. Jeva. Tuinazo. Banda nze mama Sara. Banda nge wa Zaki. Njaka la kuda. Ni tata Sara. Banda nge tata Sara na we gonda. Muru acho ukaluba. Eri ali mistake. Gwoto kiti zanso vi. Tata Sara. Mshimani ngono msa jansi. Amujeku. Oliya kuwa. Nenga na yani na mubuza abuza. Ale mese duwa kubena tebajja ne wogera ni mchala we batise. Uwa makaka dimu katambule. Bina. Yemu ka ugeno lwa ni vile vinyo. Yemu ka tugende. Kamula kistukile mu. Yemu kubwa wanunya. Mpapure za mauli zitambula. Saja atia katunda. Njaka lomu saja atia katunda. Sente. Natambula ni Bible. Aina muka sente. Aina nente. Aina ni famu. Kati ono yasoma mu na alaba yu alibika nti ayinza okugwa mu kiti kye kyetaaga ekimujyamu babeera yo abavubuka bangi bakiragula katabaako mbu banoonya naye omuntu anoonya ayinza ate okunoonyeza ku televizoni ayagala halo kati ng'akubira abo gye baliko bannanga oli otasawuya sawuya nkola yo wano mu katabo. Kati chawuyo ono? Unu balamu. Ah, nze balamu, omugaga balamu. Manu mauli de. Nkuseme manu mauli ya sawuya. Ukula. Nga andaba nga neta go kweta aga. Kala wendo nye zata. Obigula, uina na kabina kempilipinya. Kandanga kabina kempilipinya okarabie. Uindabi ya kabina kempilipinya. Kati ali wano? Asomye rinya nga sawuya. Ayagalo msegi anga alinamu. Eyevuga, eyazimba. Ewe omugambi andi ninaka siisira. Transport. Akugambi yo gendo labe nyoko omubulire. Sinema yino. Bale na. Hadi amubuza. Bana transport wameka. Ndi wena. Kale kankutereko. Kale kankuterekawo. Eh. Abanonya. Ye sinema. Kale. Kankwagaliza olugendo. Kankwagaliza otambule bulungi sawuya oje. Bye.
Bye, baby. Obugwagwa. Hey. Kakati Mifuka Ono mkwano kwa ya musindi kambanonya Tazama Kade namba ya wayo iye Mbidamu Yakuwa inoku mfunida Mbidamu Kwaate simba nange webakachiba nange wakashirama baze kwaata Halo Mkazi watu wa amuja na mturo Wanji Unambiki Nakulabia kumo kabrawa za maulile Yesemo Ngo njilila Mwale kusima Uchikolo uti ya kati Yotaina makuru. Tutegera nawe yotaina makuru tutumanya ya time. Yotaina makuru. Oli akumaniyo omuliro. Babu. Byabayini. Teri muntu alanga kintu. Ebantu abasingo. Ekinta kitunda tebakiranga. Kibera okashuma ya kiraba. Kula kumala gatwala muli mombo. Musimamo tute mbondi zeza bayindi. Mm. Bali bana basaje batu. Zimutwala mbindi mbibanda. Bali wano bakuba beti tafuna omuyindi abakuba. Abachapa. Ulidi kumili watika yu waludia Kuse moro kasatu ubanya Baba wakukua mituwa alaga Obe tano wakuejo Ulida Mutuwa aleyo Nga kalenda Obayo kupaini Nyo wakubila wanyini moto kanevazileta Aa Ndante olukuwa diru Najia Jia Mbozi zizi nezaba alemwa Iye Iye chuchiko Ndane Kugambio vane chansi Esugula ni kumolo kiyala isi Halimano wale wajja senti Wali waku vyo mulala Ona uliriza Takiriza vota ulira Ega kwa mchala mungini kwa nina kuwela na ye Mungutofu Ega jengo zecho kufuna Transport Njagala transport ono ya mwe vyo kukira Mugambe transport mituwalo mukaga Ena Nchegeza njitane Nde sindike di Mugamba sindike kati Mugamba sindike kati Kati Teleko Kales Ye Leta Jako tolwa O yangu woku jako Odia jaku kwa amu Titumu ba Walwa Tunulia Abano onya Yesinema Mwije baka zin kuweleza Baka videos Tupa kazi inga wakudu jetu weleza Thank you Yesu Ah wala yaka njindo Kaliku Kurusachi Obo ni muno Nagro Onavako mula lakuba Kaji Loi Aya gambachi Na uliriza Abantu ababunu ni kabira babira ka baba wa magezi. Ndio anonga ku Central Market. Badi ngamugambe kyalo mwali. Ori Central Market later. Later nawe. Omujako, wani mugambe oli Kampala. Wani mugambe oli mu kibuga nawe. Natwa ku sente ziwera. Bane nyamugambe kitufu. Oli musiru. Esime ebuga tesiri kaba byaka langu. Bano bali wano. Yesu ngi naye. Mbadde nsawo. Sikuru ni yandi tuwadde mu kokaga. Hadi waliwe yajja. Wana soka weli wogo. Ai na chali we ona tuvire mtukirimu. Ale kai na diru jale ese. Hadi chali we yale mu business zitambura. Agobe dwau. Gwe na abantu bobera na babu tebakola. Kati no nene ebuga yogera. Hadi simu zichavuge ino. Akalango kakoze Ebi ntevi langi wwebio Kodi ya kuze vijanja lunga vijaka ukumi Wange vijanja le vilamu teba vilanga Abiguzeko ya abiguri ya mneti vilamu Nechi nite chilamu kilango utia Igina maso Woko vyo ni wiwa Mbarara Ogene mbarara mbanango ni wa baba mseveni Yes Mbanagi tenyo kisa kutikambu Hehe Wanene wife na mwendo kutuki kampana kampani Mbarara kanana Mugame mukaga. Esante meka mwana iweze nimsana. Mukaga. No. Mitwalo mukaga. Eh, awotegira. Eh. Sana no lazira mpa. Abane munne kupembeni. Amuama gazi. Biyoje meka ngoli. Eh, tujja muvuga akayiringito. Chalalise. Hadi bana bago badiru abantu. Tugu mwana. Bangi. Ichiche. Ichuno echo choko licho. Nange wasoso chinga mvili zizikwe. Bano baba tumie mutwe. Yonika ya jindetede kino tuini Nchonga ibo waluwa jindetede mkwanu gafi Omisha Omutuwe Omulimu watu watu gukoze burunji Omulimu goba guga bako wakati uwe milioni musamvu Mkufoku musamvu paka kukumi Chitege Kati abagalo mutuwe Mutu gukoro gu Eee
Omutu tugenda gujewa. Omanyi waliwo omuntu akuletera dealu nosoka nolowoozaamu emigo gye banakuba. Business nga tekola. Omutu tugenda gujewa. Obwana bwakuli bwonna babukuuma. Tosiri wala naawe tufune omutwe. Abaaba abavubuka. Ekina Uganda. Singa abanoonyereza balaba ebintu byabana Uganda bye bazannya. Polisi bayinza ojjiwa obuyambi. Kubanga gwe labalabe firimu ojategeera ku kisaddaka baana avaawa ababbi bavaawa abafere bavaawa naye oluusi bakwata abantu abatalina misango abalina emisango ne babaleka ne basigala nga batugumya ensi bakandakananawe ebijambiya tebiremedde ebijambiya ebijambiya naye atalina bijambiya gwe bafuna oluusi bambi oli abadde nga bamwekuusaako ng'alina oluusi empalana ne bamuyoola naye ng'oli ejjambiya akiteekamu essente era gy'ali antali munda mu kintu efirimu yiino ebyo kalowoozo temuŋŋamba temunoonya munnange netufune eddiiri ekyagenda mu maaso kino nkubuulira mazima era nze mbadde nsaba handi musajja wattu ekigambo kino takikolangako bukyanga agoba ddiiru tabufunanga ku ddiiru yakutema mutwe tasuka saawa kumi tubenga ensonga eyo tugimaze handi nga wagamba essaawa kumi tinotandikwe omutwe gutemebwe baguteme omutwe gutemebweko ogw'omwana naye wo omugamba nti leeta omwana woggwe tuba tuteyikayo omutwe akugamba nedda ssebo Justin eno amasimu gakyavuga ono omwana yakola akalango yes hey omanyi bagenda mumawulire nga bekubye makeupu ayigiza akakowekowe akataddeko gwe nolowooza nti kisige kyekumbi ekisige akyambadde n'atumbiza wansi omumonde ne gutumbiira kumba omumonde ogwo bagugula nze nali simanyi nti waliyo abantu abagula omumonde ogwo olaba oli ng'akabina kali eri kalinga kajasiita nasali naye nga yakaguze ng'omumonde guzimbye wansi n'ogaa guno omumonde ntekeddwa okugulaba ogenda odduuka eri nga ntula Very serious is the man and call you Wav. Feeling into Kuatangako at the Mituala Tan, this Kuatangako Mituala Tan. Oh, Wav, no me. Look at the Kumims. Oh, I got a Kunzis and Wavu. Look at the Kumitu, eh? Halimaja Mukuri, I should read them. Jagaruchu, Nakiro Zam. Tinai Singa in Dakadirukan. A million Kumizino. Twas Yanivam Wav. Nenga Chate Vedesa. Katonda wange emiliyoni kumi zitusube bagamba ekikula amangu kifa mangu buli omu Katonda yamuteekerateekera enfuna ye enfa ye obuvunaanyizibwa bwe bwogezaako kudduka ekimu kikusuula walala olina osigala ku mulamwa ng'otambulira okwo paka Katonda bwalituusa olunaku lwo mukyala wange hadi zaake agabanoonya bajjajja bakola yankubidde simu nenyebuzaabuza neŋŋaano gikwata zaake yakitegeera nti jajja yakoze kuba omukyala yamukubidde simu kati ali ku bulooka yamutwalayo naye nga jajja akakodyo ke yakozesa kakulanga mu mpapula z'amawulire omukyala alabe nti bba yeeranga asobole okukyusa obuufu okudda amanye nti amakaba gatwala kati zaake ye yalowooza jajja yakoze kumbe omukyala yasoma mpapula z'amawulire n'ayagala ddeeka abantu mwegendereze sirina basitiima kati ono aleeseeka naye twamulabye bamugambye omutwe eddiiru kati omuwala ondyo eyali anoonya yasiima omuvubuka ono n'omuvubuka alakya n'asiima omanyi munange muntu newaba yali akola mu bbaala oba ng'akola ku luguudo eri ku mabiito osobola okusiima kyekya ddala kati bano basazeewo beeyagale ebya ddala kakati bebi anange ogenda kunsiula jangu ngutwale mu kisenge nkulaga ebyana by'enko mututte mujjako akawuuwo kyagala kulwa esinema yaffe egenda mu maaso kakati nkugambye eno bagiyita abanoonya buli omu anoonya mu ngeri ye nagenda mu ddwali otyo ne bandagirira profesa ono omusajja munene
akolera mu America. Hey. Dubai. Eranga gogo mutuseko. Katono yali nagaga. Nga ngenda. Na yenga ayina sente zitaina ayina. Achenino. Na yo musajja menya. Omusajja aliganya okushamuka. Oh. Omusajja akyamula gumunagwa. Ebizibu by'abantu byanja uru. Gobero kabanja nako muri akaba mukwano. Mulala kaba mugungu. Kali ekizibu kyawe kyakutema mutwe. Nabo balumbye. Tutegere wali kuruzi nawe. Abantu abasinga mwekwinenyenya abaana bemutuma kuruzi. Kali babano bakijambia baze kuruzi. Bamuyise Fadi Waligo. Ne lutuiro okiria okiria lona ne luture. Kakati ke kana kuvumula. Kali nga tuddewo omugagga. Nangambe banga ndiyo nali mazengu. Kati omugagga bawe yali agenda Japan kusubula naye n'alwayo. Kati omugonga gamba gunuma. Era ba professor bangambye nina okwesalira amagezi tebalina ddagala. Eddagala libalina byakutakula jigijigi. Bannange bwe njagala bantakule. Mbanoonya. Ne mwana wange. Nange. Genda ko mbanoonya oba onofunayo atakula. Filimu yaffe yino. Kati bambi akato kagenda kasanyuka kati miyamaji bakijambia bali eno bakijambia kubera na kumlecha tebaina kigambia tebakira bikane kiba makoti munange abatuze bakimamazi omwanja n'omwana omuwala omuto yakulembedde omukulukulu yasemye mabega naye atacho kyandibe ekitu kati omugagga naye akyalemeddeko kati yakiraba ojja kufunayo obuvubuka buno obunaku nga ekintu kyogenda mawuliro nokyamuwa kiyinza okukola bannanga oyiiya okayiba musingi genda mubanoonya mubanoonya yegyofunira kyeyakuyamba omugongo ati okizayo oti egenda mumaaso miliyoni musanvu ziri nzagala kali bane sente ate kubeera ndikukuta tibakanudde amaaso balina akacupa kawalaki kitoko akatoka jjaka bakuluzi bambi mukulu wakasigadde mabega waliwo akajja kaakano kajja bambi gwe gaalo ange olagawa ngenda ka eketeeka akadomola wansi tulainkuweku kyokunywa ayina byabadde anywa naye nga tanywa tamira akombyako bukombya kati onaja nkwa cwete ye eketeeka akadomola wansi n'akayoola akayodde tunuulira omwana w'omuntu ensi ebadde ki bannage si yagwe eddalu ensi tekyalina kisa obeera awo olubuto lwakumenya naye ngaoli okutemako omwana w'omuntu tekimutwalira ddakiika ziwera bbiri kati ono mukulu we yasigala mabega yamanyi nti muto we yatuuse dde ewaka egenda maaso bijja ebbaka ze nkuweereza nagamba tusinzira kazi nga waggulu baka vidiyo siye kutuusaako kakati eyava mukyalo neyajja mukyalo naye gwe nakusindika mbanoonya ate kati gwe ofudde byalaafu kati ono laavu yamukwata ebyaddala yeeri tamanyi byakuula nga yamanyi oli wakuwa sente akungwa kyeyeetaaga kati yanoonya mu kibuga yasanga kyawukana ne ku kyeyali asuubira wali osuubira mirimu ki gyewagala ngyompeeka tompeeka mirimu gwe nakuwa gweko ono yeetunda oli yava mu kyalo ng'amugaya alina amaduuka akola bizinesi bagende bakole kati ono amunenya nakutwala mu mpapula z'amawulire weerange naye ate weeranga nkulaba osulayo wabifuula byaddala kumba omusajja olina mukuula odde toyina muwa jigijigi okutuuka e Kampala kakati endala enkumi bbiri yamugamba nti munnange nakuwa transport wange mumpe ngende kubongobye ntwalo mukaaga gyonna gyasigala kale mpaako kumpadde kati mpaku z'ompadde mi ku mukaaga gye nakuwa ziriwa obadde oli aki kati nno maama gwe yatuukiriraya atasobola kukola mirimu gyenkola nyabo oli malayika emirimu gyenkola gikwenyinyaza yingira ogyeyo ebi ati emirimu oba gikwenyinyaza kati tambula ogende nyoma kati kyogamba nze enkolo nenyinyala
chikola Ngama ati nize ni wani Ngama ati ni mchivuga nize iya Goto watikina kwe iya cheche Kati ono chajachi sagiri Lutransi poti Teya mufuna Igena maso Bajisa abanonya Sasa kula wakuprogramu ya abanonya Amanyago nejovude Nangi ensani se okusanga Kati ono mchala Ya gange Yesi tulanga munewe ya mwadama kezi Mba na tete, na tete uba wabachi Sebo Emiaka juji yemika Emiaka jeni nani emiaka atani Emiaka nina atani Emiaka atani Hey Epeka saku Wanji sebo Emiaka atani wewe Chicho ono nyacho utafunye Emiaka atani mzizem Nga na ino omami wange na agende bweru Abanonya uchage na masu kati ono yasara wadde yo omulenzi ne watu nyolo kuka waliwe bito nya bilinga musayi ari ato nyolo nsikoko yasaze nkoko nse yabe wa mukwano gwe se na yasara wadde yo omulenzi guyashima Namba nange ndi wadembo okuba Kati sugar mami Obo kufuna omuntu omulala Njagala okufuna yo ku muntu Nkoyo mugongo kunuma Ya bana Sena ye Ila chukula nti Ah Rebecca Esebu Musajja chigo wandi ya gado kufuna Hati ya mubuza musajja chi Onachala webito nyolo kuka Hegena maso banka nse kuweleza Tulikazinga wagulwe tuweleza Kasiyo yambu kakazinga kasemba yo Notuka mka center Gubuza gofisi yechi na Uganda Aonja kutusanga u Mkulirane wa muzei mkasa Yechikula Yegenda maso Yechisoke la dala Saga la musajja mkuru Kati ono ya kura Taga la bakurubane Ana Njaga la umububuka moto Ananzi za mama nyi Abasajja bakadeba wekira Basa omupira Omupira guba kutaba na wekira Kati njaga la mububuka Abiri Omububuka abiri mwetana hu Omusajja Udile gwano Oh Eba kazi bane muike kusonyi Eba nangi sewe musi Sa Dabu omukazo ono Alimia katano Aye Naya gara abiri mwetana hu Kale abiri mwebili Sugar mami nakot Nga agenda kutilo umwana Ndi sugar mami nakolamu Sikita gansimbi Bulichi Okakazo ole sugar mami Tala o Bulichi monchi dina Gwende tila umagadwa Malaga mapenzi Genda kubera Uyo Hey Sanyusa Chitegera Era Ngaribwe ni wano Wama Kukubino vienjo gira kwa wamama Kate ono Yasala wano nye chito nyo lukuka Agendo kekubera Mama jabo Mama demyo mutoro limi Ilwe nusine ringisa Umami agendo kuda Nyabo Anji baby Inayaka la ajitewo Wey Wey Kati omuwala